Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate olwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. So bisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunaawa okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri emisango egitudde mu mwayiro ogw'ekkumi n'ebbiri egimanyikiddwa nga the 12D Creators mu Lunyanyembe, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwe tutudde ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu. Nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe ekkubo, yeggwe essanyu, yeggwe eddembe era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe yeffe emisango ekitudde ku mwaliro gw'ekkumi n'ebbiri. Tuli wano okusobola okubeera nga tuyamba abagalwa. Tubakkiriza mu bujjuvu mu ngeri nga bwe muli era nga kye kirabo kye tubawa mwenna era nga tubaaniriza nammwe musobole okubeera nga mwewa ekirabo kye kimu era muyingiwaze ekirabo kino n'eri era abalala. Abaagalwa, mukkirize mubeere ekyo kye muli era n'abalala baleke baleke basobole okubeera nga bakola kye kimu. Abaagalwa, temulina kweraliikirira ku bantu balala ku biki bye bali okubeera nga bakola. Kitegera? Abaagalwa, buli kye bakola kiri bumu ku butonzi bwabwe nga bo. Naawe tambuza obulamu bwo, leka nabo babeere mu bwo mu bwabwe. Abaagalwa, obulamu bwammwe ndabirwamu eyo ewangibwa buli kinnoomu ku mmwe mu kifo ekituufu era mu biro ebituufu era mu bulamu obutuufu. N'abalala bwe batyo bwe bayi. Mukiraba abaagalwa? Abaagalwa, singa mumanyi engeri ensi weewangibwa era engeri weekola, kyandibayambye nnyo okusobola okubeera nga mutegeera ebintu era ne mutegeera nti okwesiga amazima gammwe kimala. Era kino kyandibanguyizza nnyo obulamu bwammwe era ne muleka n'abalala nabo babeere kiki kye bali. Osobola okweggyako omuguwa gw'abalala. Tolina kubeera nga olamula balala. Tolina kubeera nga osonga nnwe ku nneeyisa y'abalala. Tolina kubeera nga okkaanya na buli kinnoomu. Kitegera? Tolina kubeera nga ogogoba ku buli kintu kyonna ekikoleddwa omulala. Tolina na kubeera na kutya ku buli kintu kyonna ekibeera kikoleddwa oyo atali ggwe. Leka buli kinnoomu abeere mu bulamu bwe, kubanga buli kinnoomu alondawo nga w'abeera alabye. Naawe bw'otyo bw'oli. Kino kye kijja okukuyamba okubeera ng'oli bumu wamu n'ekikula kyo eky'amazima ekya nnamaddala nga gwe mwoyo wo era nga y'ensibuko y'obutonzi. Buli w'obeera bumu wamu n'ensibuko y'obutonzi, Otandika okubeera nga ebintu by'abalala tobiteekako ssira. Buli w'otabeera bumu wamu n'amaanyi go ag'omunda, kikuwuliza nga tokyalina maanyi. Era kino kye kikuleetera okubeera nga olaba ensi etateredde, kubanga naawe oba ogirimu. Kitegeera? Abaagalwa, kino kye kisumuuzo kye mulina okubeera nga mutegeera, era kye mulina okubeera nga mwejjukiza, era nga gwe mulimu gwammwe, kye kiruubirirwa kyammwe nga mmwe, kwe kukkiriza abalala babeere kye bali, kubanga bakkaanya nabo okubeera nga batonda ensi eyo gye balimu mu biro bino ku sseŋŋendo nattimba. Kitegeera? Abaagalwa, buli kivuga kyonna kisobola okuwanga ensi mu ngeri gye kirabye, era ne kiwanga oluusi ebizibu, ate ne kibeera ekirungi mu ngeri emu oba eri endala mu bulamu bwo, kubanga wabeerawo essomero oba essomo eribeera likuyigirizibwa ku ebyo by'oba olaba n'ebyoba oyitamu. Mu ngeri eno otandika okubeera nga olaba nti buli kintu kyonna kitambulira mu ngeri nga bwe kirina okuba, n'akavuyo omwagalwa nga weekali mu bulamu bwo, osobola okukkakkana n'okkiriza obulamu bube, era n'okkiriza otambuze obulamu. Omwagalwa, buli w'obeera n'okweraliikirira okwa buli kadde, abaagalwa, kino kikuleetera okubeera ng'ozibikira enseke ez'okuwuliriza okuluŋŋamizibwa okwo okutudde mundaayo, okwo kw'olina okubeera nga owuliriza mundaayo, naye kubanga ozibikiddwa okweraliikirira okw'ebyewabweru, omwagala, kye kikuleetera okubeera nga towuliriza ssenga w'omutima gwo. Abaagalwa, mweggyemu ebyo byonna ebitakyabazimba era ebiteekawo enkonge wakati wo ne ssenga w'omutima gwo, era omanye ekikula kye ekyannamaddala, omanye nti otuukiridde era oli mwana wa Katonda omulamu ajjudde. Kitegeera? Omwagalwa, buli kintu kyonna kijja nga kyewanga okuva mu butakoma bwo, kubanga oli kitonde ekitakoma. Buli kiseera ova mu kikolwa ekimu okudda mu kikolwa ekirala, era kino okikola nga wekkiririzaamu nga tobeera na kutya. Mu ngeri eno teweetaaga na kutya kintu kyonna ky'oba okoze oba ebikolwa by'abalala, kubanga tosobola kufuga biki bye babeera bakola. Kkiriza bakole ekyo kye balina okubeera nga bakola. Ky'oba olina okubeera ng'okola ggwe kuwuliriza mitima gyabwe, goberera essanyu lyo, sanga eddembe lyo, tambulira mu bulamu bwo. Ekyo kye walondawo okubeera nga olondawo mu biro bino nga tonnaba kubeera ng'ozaalibwa mu mubiri guno gw'olimu, kyekigenda mu maaso eri ensi yo mu kadde ak'olwaleero. Yeffe abatonzi oba emisange egitudde mu mwaliiro ogw'ekkumi n'ebbiri, tukwagala nnyo nnyini ddala. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Ttonda ne Maama Namugereka, abanga obuwangwa obuwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.